Baana mwe mulabe interview eya Hope Shifa n'omukyalo ono n'omwana ow'obuwala ali mu nja kiyita okwesimira entaana nti akamwa kano kabi. Omwana afulumizza ebigambo ng'abigamba omukyalo ono n'empulira amaziga ku mutima nga sifuddeeyo biki maama bye yakola mwana wabula nga simanyi na bwe nnyinza kinnyonnyola. Nabagamba peegi yange My Opinion Matters. Tutandika okwagala okundowooleza. Bantu mmwe ku nsi kuno omuntu bw'akola ekibi wallahi mukolere kirungi. Oba si kyo bw'oba olaba togenda musobola mukolera kirungi bannange sirikira gy'oli. Mwana ow'obuwala otuuse n'ogamba nti walinnya ku nnyonyi sweetheart. Tolaba nti Katonda eyatutonda era yaliwo nga bakola ebibi byonna bannange era naye ayinza okugamba mwana muwala neddadda wansi. Ku lwaki? Nti oyagala okwefuula nti ggwe buli kimu okimanyi. Tanalaba vidiyo eyo genda ku gundi ya Shifa owulira omwana ebigambo byafuluma. Atuuke n'okuteekamu abaana abatalina musango nti obalaba ababo bali ku luggya. Nze nninnya ennyonyi bali okwo ku kyalo bataayaaya maama mwana muwala. Byonna bye wayitamu ng'oli mu buto wandibireseeyo kasita teyakuwa butwa kutta. Teyakuloga abaana bali bali mu kubonaabona lwa step mother. Tebazaala, tebatambula, obulamu bwayonooneka. Gw'omukisa ogulina naye oli mu kuvuma omukyala. Maama ono akugambye ti maama wo mpisa ze zaamulemya. Ojja gendodde ku mukyala ono mwana muwala yonna gy'oli nga wallahi maama wo ye buzibu. Osiga obukyayi bw'otagenda mmalako. Shifa ono akola surprise za musanyu. Mpozi n'abo abalina emitima. Naye kyolina omanya buli kye bakutte ku vidiyo omwana wajja kiraba. Ate teweerabira abaana bali musaayi gwo. Bali baganda bo. Tolowooza nti oba ovudde mu kika. Bannange n'ekirala abaana abakuze ne ba step mother. Temwerondalonda bw'abanga teyakuleka teyakusuza njala, teyakusalaasala, teyakola bintu essaawa eno ng'oli mulamba bwenjo kiyita. Bw'ofuna obudde mu kilo ya sukaali aginywe. Ne waaba yakusuza ku miggo, bireke ebyo byayita. But if you try to bring ebyayita, kati biba birala mu darling. Mbabuulidde bannange. Omwana ow'obuwala weetondera ennyoko oyo tolaba nti si yakuzaala. Otuuse n'okugamba oweereza simanya kiro z'emmeka booda azireeta. Mwana wa buwala ng'oduula. Mwana wattu ng'okyali muto. Si bwe lutalo nti olina oddumayiriza nako. Temulina kumaliriza mwennange emmundu muzeesonzeemu. Ate si buli ateeka wansi emmundu nti gwe wabawangudde. Bantu mu okusirika osirika oba tewe like you cannot regret nga tolina kiwayogera. Shifa biteekayo nnyina gwe ndabye amunenya lwaki abitaddeyo. Omulimu gwe era kijja kuyamba balala bangi. Balowooza omuliro guggwa na muliro oba bwe bakyogera. Sometimes omuliro ogwo guleke guzikire gwokka. Tolina ate guyiwako mazzi. Oyinza oyiwako amazzi ne gubumbujja ne gukwokya. Let it. Omwana ayogedde ebigambo ng'ambuuza asinziira ku ki? Ntalo z'abakulu bannange.